which a wedde kubokuna lwa which eri se wedde na yeri omu president wa no probat chakulanyi sentam buyalinga ayaniriza ababaka abavudde mu kibiina kya NRM ne no ne DP yasanguza omubaka Bashiru Kazibwe na agamba nti Bashiru Kazibwe yandibadde abeerawo ku mukolo kubanga ye constituency ye era nakalaatira n'abalonzi nabaga nti munninda ebintu ebimu temunninanga kubagamba mukolanga bukozi ekintu ekyo olaba kyali kyabukulembeze okwasanguza omuntu mu kibiina kyo mu mbeera eyo n'atamuyita bugisi kusooka kugenda kwogerako naye wabula n'amuhabiza mu lujjudde ensonga eyo bw'ogyogerako ki webale nnyo muganda wange Kwezi Robinson. Yes, sir. Ebintu byetuze tubyogere bbanga ddene naye bannayuganda oba bayigamu ki ku bye twogera omukulembeze abeera ekisambo naddala ng'oli ku levo ya pulezidenti kuba kati gwe abantu gwe bateekwa okuwuliramu ebintu ebigagasa muganda wange Bob Wine omanyi kati obuzibu bwe tulina mu nsi muno bw'olaba nga Katonda akusitudde ebbeera ng'akusitudde eddaala oyinza okwagala okudduka oyitinewo ogenda okukoma mu mazima matufu obwo si buvunaanyizibwa omukulembeze bw'asobola kukozesa nga yeeyisa mu mbeera bw'eti kuba kati ekirungi sijja kwogerera nnyo n'okubanga nze misioni zaawe ne vizioni simani nene Museveni atero kikozesa yavuma Jennifer Musisi mu lujjudde maga nti omukyalo ono singa yamanya tiyandi mulonze namulonda mu kifo ekyo ate kati waliwo enjawulo Bob Wine si yalonda Kazibwe bwe Bashir niye yamuwa enkizo okugenda okwesimbawo si yeka gwe yawa waliwo be yawa ne batawangula si buli gwe bawa fulaga ya nupu ya wangu. Kakati abalonzi bakazwe Bashiru bakawe mpesa usi. Oba bamulonda batya oba batya gwe tusobola kumanya mbeera gye yakoze sakula banga wangu kalulu ako. Ne wangu bade wa mwafulaga. Kuba kusibwe kusibule yafuna fulaga ya nupu ya ukola ki? Ya wangu. Ya wangu. Kati omukulembeze omutuufu. Kyovola ba buliboyogero yogera ku President Museveni bwakoda yenso byemu mujogera nnyo kusinga ebirungi byakoledde emyaka gino gyamaze mu bukulembeze era bwe kiri ng'omuntu naye nze mbadde ndowooza ng'omukulembeze ali ku topu yali badde ayita Honorable Kazibwe Bashir n'amuyita ku kitebe kyabwe ekya Nuupu oba bw'amuyita tagenda n'amunyonyola tayinza butagenda nze bwe ndowooza kati essaawa eno nze ne bampita ku kitebe ky'ewaffe ekya NRM oba ekya DP Echa DP banampita nenda bobe bampita ngenda na ye kyenale mu kyengamba kyembaddemu bwe bampita zinizo kuyimirira era nga bwe bampise ku kitebe kati ne Kazibwe Bashir sisubira nga wali ku level yo member wa parliament nti asobola okujemera bakamaale yali badde akozesa enkola eyo n'alabanga amuyita n'amubuulira nga tali mu public kubanga ebigambo bye yakozesezza binsayitinga violence kati Kazibwe Bashir ali mu danger ne bajja mu constituency bayinza n'omukuba nini wabadisa nabyogerera abantu bamutwala kakati waliwo ekizibu kye tulina waswa Juma bw'aba ayagala okujjawo Kwezi Robinson mu kifo akozesa obukodyo bungi tulina omusajja oyo gwe bayita Serunjo Emmanuel otyo musajja muzibu nnyo ate abantu bonna bamumanyi olw'ensonga yakola olukwesi kwesi olwo olwokuba ayagala kufuna fulaga ya Nuupu ku mubaka wa palamenti ekisanja ekijja kakati buli Kazibwe Bashir olaba amukubira ne ku gombolo era nga ayakulembeddeno Emmanuel Serunjoji yali mu kulwanyisa Kazibwe Bashir yalwanyisa Kazibwe Bashir era yagulirira abayaaya ayina abantu be bano busimayi bayita ababoxers abamutambulira ku lusegere Honorable Kazibwe Bashir bali bamutidde ku gombolo emabegako awo no ogone smart city road mayor yaliyo otyo era kya muyamba ya bamuyisa manju muruka ya road mayor ya modusa nika kati omubaka gaba bantu batabuse abavubuka baserunjoji sikati abantu batabuse ntiyali ata mu constituency mamutabukira
Hey. Ah, plan ya aina abantu bebabira na wawa babokisa. Abayayi. Abayayi. Aha. Kati ba badi bate ka wona baga mukolembera bweti weti. Tumubigise tumulabise mu constituency. Nze kazibo basiwe si wapate yangi. Mm. Na libade simwogerera. Na yenze chikwatagana no mukulembeze kabe wapate chi. Kastoba nguli mukulembeze nguwe chitibwa. Aha. Ochuli. Kakati mukisera kino goloza kazibo bashiru akoreki. Nze ndowoza kazibo bashiye. Agendala be Robert Kyagulanyi Ssentamu eyamwanise akoleki okuzza obuganzi okulanga 2026 akomonga wa amaanyi. Nze ndowooza omanyi ebyobufuzi bya kubala kibalo. Doli Kazibwe Basiru yabala n'ayitira mu Nuupu ne bamuwa fulaga n'awangula obubaka bwa Paalamenti. Ate teri bukulembeze butaveeri Katonda oyinza okuwalirira Katonda n'agamba nole kisikya kuwa bwekiti. Chovola bafa abasiraamu tugamba Allah bwatu baba kugeredde ate tagera kibi. Fe chovola tuyine subi buli kaseera. Ntino ja kuwangula. Ka Allah tagera kibi. Ate ababu aba kugeredde gamba ugambe alhamdulillah Allah bwakazeewo. Mpulira. Ochuli. Kakati Kazibwe Basiru bwabanga ye akyayagala okubeera mubaka wa Paalamenti wa constituency eyo mali wakuba eri tekinika okubanze mwembeera constituency yakawempesautieri tekiniko nnyo kubanga abantu bakawempe sauti bo balina ekizibu kyabwe bakimanyi ne bukisyogere abantu bakawempe sauti babugumirira nnyo n'omuntu azze obuzigu batamanyi omupya Atababeramu era nga tebamanyi na gyabaera. Kubanga Serunjoji asula mu kawempe. Asula kira. Gyava najja n'abakulembera eno. Era kawempe nemala ekwata omuliro temulimu wadde kakooti ke kasobola kugiiramu. Kakati era y'oyo ategeka okujja okubesimba ku Paalamenti. Ajja mu kawempe sawusi ate bajja mu waabo nze mamanyi wa kawempe sawusi. Mubalaga munyagwe yava makindi. Najja mu kawempe nibamuwa. Abantu bakawempe sawusi nadala kawempe sawusi constituency mwendi balina ekizibu ekyo bakutinkiza nnyo n'omupya ne baleka waabo luvannyuma kawempe north eronda batuuze kati bwe nti kira kyovudola bantu sinze nnyo eri gyemmanye nnyo gyemmanye embeera zaayo bagira ki baagala nnyo omuntu azze n'ababugumiriza n'ababuulira ki n'abasuubiza eggulu n'ensi n'abaana kyagenda okubakolera nga tekiri mu doketi ye kubanga mbaka wa Paalamenti takola rugudu mbaka wa Paalamenti niene Bashiru Kazibwe ya tugambo okuyira wa abantu omubiri ya wagamba byali byabufuzi na itawo bijude bulimbo era ukati saa wenu bake nani bagamba banange chetuwa manya mubona bona bebalonda buli woja mubantu chovaya kati nzembira wali wange bu office nwesirika na yo gendo kula baba nga waji wanangi zitu kakano mbukamba na ikakati ya tikati chwe yu gira chari mwe kubagiza ruwaji mwama nyati chindu che mkola cha miyake meka etana mkume miyake tano mjina guwako hii mkume uu mbwewe naba mkume uu hii mkume wajito kwa mwaku waka wapari ya mime nze nawe no tunkana wakulu omanyi tulinechi nitu mbusiramu mbukuba chibira nga mbunoge na mboxing club nao tunulile umuntu gosobola kube ngumi na ago wansi noga nayo nokwe mbaba mumpa mulingi wali nange mukubenge mufunza noka utwe muna agwa kakati nze nali kansala ochitegele kugombolola kakati kansala yenna osoka ne wepima no manya kati nina constituency kati ngabo nina kawempe sauce bwe nage na munozi nayo bana antegera nosoko obagenda mu ekisanje kimu bwe kigaana nga bwe kugamini fe mu busiramu ala tagera kibi no planning ekisanje kyoko kubanga noyo serunjo gisebo yagwako toloza yagwa nyo yagwa na ye asoka nagwako bwe yakoma ala namusasira namuyisawo ate ekigo ekimu tukirobera abana kukola kakati nze ba nze buli kifo abantu bakawembe bonna nabagamba nze buli kifo njagala mu ebisanje bibiri zeneko ila tamuli miti yae ilo kwa kansala kwa ise yu kusatu abalonzi na waga mbisanja bibili echo kubili waga no kuchini pirana waga sija kuda mchaku sija kuda mchaku satu nienda walala nina mentalite yangeyo nina chenero ulezamu ngomu chwa kilirizamu kati yulevu wajifu wako kati nze
Nchaya gala echi sanja chilala. Kwanga sinachima simna malako tamo limiti yaani. Kwa meya. Kakati, tupate tuliku Kazibwe Bashiru. Kazibwe Bashiru, urokubona ya gala kumuja u. Akoze sobu kutubo na wona wono kumubijisa mbantu. Amuvunze. Bagendo kuzika wadu kansala, unadibu kansala ya fuwa kaza angora. Ya funa akside nga bagende ya omoro. Ere ya mupangi la hawa ya hivi ni bagaru muku vila kumufu. Jibagendo zike yewe. Kati bawa kule mbezi banduku tibachimanyi niti selunjoji ya panga. Evi intu evi. Kati omanyi vyo kufuzi vyo vizivu nyo. Atobu ntua wagamba mazima baro wa huku gauli. O gauli. Baga kwa kasalu vanyuma nga pimaze kufei la huku. Gwani ya gama niti selunjoji ya alikola. Sebonzi meya waka wempo we naremu. Shadow government. Ndikuludoruvuganya kati. Wadene wangu wade wa group. Fetu fukana ye wansi. Ulikuludoruvuganya. Muka wempe. Kakati nange nina. Intelligence you. Intelligence network yangi. Egende mpa. Evi nega waraba nuhaji. Chinewechi. Kwa tichadne chansa nyusiza na nyo. Nti. Muganda wange Ramadhani lukwago ye simba kutikiti ya dipi. Ekisanja mwena aliku. Wanga yanzi ya yaliyo wakusatu. Yes. Yasa zedilo na agenda munuku. Katia unasigaze bifo bibi. Wasigaze chivwa kansala? Nasigaza chifo chimumu pate bi. Echa dipi. Neje na aremu. Wano kumea shipu. Ebi fo bili guo bilina. Nze bilina. Era kakati esaa wenu nechimala chivuwa tukati wa meya buwebuze tugira bugize tikakati koze tutia anti wasa jumo ye before vili katukukole kabichi tukole ya dipi ya kenyari ya dipi wabaya nare mbaga neda ngangwate ya dipi mutambuli kakati nze mbabuli de mkama wa foyo ya vikora olokuba ina chie ya gariza ngomu. Elanzi na yoke lako yuli na Kazibwe Bashiru. Nemu gama msajia ngomu. Nga mazobi yoke la na muweleza ka video. Na kama muweleza muku WhatsApp yu na yoke gama nito laba mkama au chakora. Na gamba muganda wangi. Simanyi kubasi ina chie na mkora. Ta ina chie yali angambio kukora nisi chikora. Na ye chikuru chilichimu simanyi chichibagokie. Na yengo umulaba. Buli awabera serunjoji aino kuogeranga kuba Bashiru na yuko atikuba mukulembeza atayawula mu bana abo naye kyavunanyizibwa owanupa tokulanyisa owanupa si kibi nyo wanga gwo musadde yazalo mwana wato yagala mulya nidala Kazibwe Bashiru wa NRM Kazibwe Bashiru si wa NRM Kazibwe Bashiru wa nupa buli muntu kasito kwata pa flaga ye kibiina obawe echo. Aiko kuba wanupu kunguru. Na yu mutima kwa nupu. Na yaba manji mbona wali mnupu. Hii. Aba manji. Aba eni alimu. Banji nyo. Na kugamba wanuluri. Nti kubaba katano muba tano baina. Asatu muba satu ba eni alimu. Aba labi baba mudipi na aba jia independent na yene bafuna flag. Na uri katwira likiriza. Siku kwera likiriza wababa wakana munja kule tila listi ya wana manyaga wana kutiki ngele tono we nare. Bona katika ngwere, ina kugereza ako daruliti wababa manya abatono wina kugereza ako. Kati kujompe tasiki ngo ngami tu jangungo. Hao mulundi omulala jangu, abalonzi bafte, bategere. Nja kugire talisti. Baba kachi abanubu. Nja kugire. Ngabali mchibina cha eni are. Banji. Era wabako adeno Kazibwe Bashiru mukisa gwaina manya bobo waino mukisa muleka Kazibwe Bashiru yali munyali mugambi nyebyo kubanga Kazibwe Bashiru yali munabya bufuzi yali munna mauli ngali independent yajjabuzi hadi ya salawo na ingire kibina kyebyo bufuzi hadi kati ali mu no pukatayina yo kibina kirala kyaba de mutweza muteka mu kirala bantu banje nyaba bade bayine bibina ne basala kati ngaba bambuga Basegona, Babetika, Namboze, Bona Basazi, Bagina Motivina. Oh, your mumma, your man, your fairy, and I've got an abas the side, and Yajuku eat them. Nayono Tachuka, Tachukanga, Kokuvera Motivina Chona, Chaso Kedemuichu. Katomotani Kochoko Mugamba, you did. Orokuan to what you wore a Kakodio Kavagar Mokorangomon.
Na ye vyo kari vyabwe vya pate. Katifawa pate ndatu wale wade tusanyu kwa msanyusi. Na ye vyo kubanti. Mwechitu ukamu pate ni ulukuba ya vya kufuzi. Nawe wamu chisoburutuka. Te wala vyo wafyo chivatu gambi mwena are. Mwe lacho vorabu. Abantu wabamu kuenda kusala magezi. Tununyi munangi vina jetunda. Mweni ya ni mbaba gambi. Batu gambi ye. Mm. Koti. Sina ufakiti mwene nare mwe yacho gendi. Haa baba gambi. Yasa zewa. Yasa zewa ne gamba. Ubo uli langa tuli comfortable. Nechivina chorimu. Nunya kubibine vila. Message ilikiri ya tujina ku WhatsApp tukolachi. Koti chie yasa zewa. Bana baba kaba parliament. Abali wagendo kufuga nya kuchifu cha member baba parliament ba East Africa. Yes. Bagi na mkoti nga vee murugunya. Konsonge iyo. Ya president ya seke wa mwe. Kusara hundi wadiyo mkaga gaba incumbent wadeyo. Mm. Aga iyo wa demokrasi. Si demokrasi. Ndika tutgeni wagena mkoti vee kubile kundu. Mm. Atinga ye kubo liyokali utekuo koze sa. Omugonjo. Aha. Uh-huh. Ni wagena mkoti. Sewa batu kwa mkoti. Ni wagena mjiyo kuna kuwele tutupavuli ya chisembaye. Ni wagena. Ni wagena. Ni Mbwa mu uli danga temuli comfortable temuli cha NRM temuli basanyufuna cho mugende ko mu bibine ebira koti za wano zetengeredde obazikolera president Museveni aonafunye mu kutia ningamba katonda tusasire ebibina byo bufuzi twabigenda mu ngatufine kitwina twalina mba ine bigendererwa na yenze nalina sabadda era ni wale webaga ambira tuchuse tudeo tuve mu mugendo kwa tuwali mu mugendo kwa wali wogo nisele tudeo mu multi-party system saachu wagira yensonga yemo ukwa ula ya ula mubantu kuwaka tisengaba babaka ba parliament ebibi nati biyari ba deo nti NRM teko kutuwa na babaka mukaga direct muze na yobaru wakubanti no NRM yeya galiza yuka katula wa Kenya demokrasi jari akachika kibyo kulonda kete ngirete kakolo mulimo gwako goroza tiche chibula mwana mu Uganda okuterezaamu tuchabulira modala nnyo bintu bingi nnyo biri wanze byenda bye Kenya obwedde kuva ku macha ndi ku TV ntunula yes na ye ku byenda bye Kenya wano tuchali wala ne president Museveni si atukotogedde okutuuka ku level ya na Kenya tibaliko president Museveni tafuga yekka ne wankubadde wale bisimu byasobola kusala uwo muntu na ye amazima gali njitengeli jetuari tuva montaro netujia netuva kilibela kumu mugenda au ugwe chinda wu alene tula mvina vyo mfuze vina vyo mfuze tunavite gira nyo omuntu wakulaba angatoli wachivina china ya gara nukukuma ehe chokubi urale londabi inga pake ndo kubasi mbira ini ninga tivi ya gamba na kumunenti gundilo na ye wano abantupai mira mulaini aba vubuka bana baya eba nibata ndiko kujanga baba tisa tisa bagamba bulonde kondi aba inyaga ni bajane mundu otyo nibata ndiko kutisa tisa kuwamba ekyo nacho kisoboka kubanga kati obuzi bwo bukirimo nti olokuba government ye nale muyeri mbuyinza awa police ne bajja nako linsobi mbisere bagamba benale mbuyi ye aba na bakwata na bantu ba agents ne baba galira baba galira kubanga no we Kenya na manya no wa NRM mu bokole nsobi wanu bakugalira Gweto wakana na enze mkwale Olabe Kenya Siti wale siwele ze nare Kenya wagobi wa officers basa. Siti wale ze nare hey. Siwele ze nare Na president ya kutongi kwenye guanga lino Na choo Gwoyizo chitu wale Gwoyizo kubo inengeli jochila wa mungeli yongo mtu Na enze kwenye kugamante bibina vyo mfuzi Biatu lete lechizimu Tuwate tunatuka kufitu ukaumu Njaga labantu bachikirize Ntituwate tunatuka kola ti Kupasa weno toye nza kungamba Nti abantu kati NRM mkusiye fuga kati Ani afu Bibina bibira bibinja ku kuvira dala president yeka yali waguru we nare gwe balo kuvira dala kunambe mu president oke wansola biba bani abaliwo bani nare bava mu bibina ne bayingira NRA kakati bava mu bibina bibira ne bayingira NRA ero babalanga ba NRA akalolo ne gwe kabakato kasigala kalolo Ate sitani. Ate sitani. Hey. Talo kuka. Ate president kaya yabale ita achimanyi. Tiba yala. Si yabale ita. Yabale ita. Besa nila na magezi bobeji itabuka. President yabale ita. Hey. Kati president siya peleleza Anita Among. Yamala kuja kubaka kwa paramenti. Babu ronda hey. Abe wabu. Abe wabu. Ne president. So si president. Si president. Bo president. Ya janga wa FDC. Kati siya yabuse mau. President hey. Mbuse. Yiga mukuze na amuleta tanna mugula banayi mleke kuono na bitwate
Mau taguta na guru wako. Mau wa mkose batu. Mau ya genze kuweleza guangari ya ngobu. Nga balala. Ate ya sose. Ninda chini wala chingi ya mkura. Ya sose. Yovuzi wawuli wanti. Omutu kubamu jamupate na jambu. Fekawa inare mchituruma. Na hete chite kizaki. Mwanga na mjimuli ya wasoburo kura. Otio. Na ye chikuru chirichemo. Nti. Baba wabude mchivii na chino. Na jawano. Na akwale mirimu. Ejitu wale gawanga mmasu. Teguba mutawana. Na yoro kubanti. Obuzi wetulina nti nafe twali tumanyi nti aba NRA mukwanga wetuli mumusokerwako wote ko kusokerwako bwaba ganyo kuchikola bwate kitegeze bina byovuzi bigwewo e government bidya chintabo ebere bga mu atoba sengaze sali na kadi ya NRA musengaze meya wakawembe ne kadi ya NRA mafukire chikwa yafuke chizibu kwatulana kwata cha kubiri nganyi kuti yafuke chizibu abantu bangambe chikamu ajitukwagala. Era nalo lyo kumpo kwa kansala nga nikukadiye nale. Mbacho ogeranga. Ove kisajja wadde kye nale mna imole ketu chiwe. Che chafwe. He. Nye kurundo bakunabira maa. Kurundo bagamba we bati. Osa juma tukwagala. Na iba nange. Ekintu eki kyotadde kumpo. Basi iyo kyotadde kumpo kugundi iyo. Nawe no wulira dalanga ekufukidde ekizibu. Era. Nali simanyi. Nga nali manyi nti. Na ye. Tujja kusala amagezi. Wali tumanyi nti kintu oliba mweni are. Nogera mu dipi. Ningenda mu dipi. Era amasimu kati gankubirwa waswa juma kiki kyotukola nimbabuuza bwe nalingi jja mweni are munakola application. Nedda. Era ne bwe mba mvwa mweni are bwe. Owezeza abantu bameka bogenda kusala. Mukama katona. Gwe linda ko njja kujja kusikotisa tisa nyo bantu wano kumpewo. Owezeza abantu olukumi. Ole oja kulaba nga tugenze. Nga mugenze kula nga tugenze kuchitevi. Mugenda kuchukira ku City House ku Balintu Malodi wa omukolo je mugutwe City Sokomera. Tugenda ku Balintu Malodi headquarters. Jogenda okulayirira. Je tugenda okutwala abantu bakakwase nti amazima ekimala kimala tuliye. Gwe kubanga abantu bakubalauza pambamboziza bangambye waswa juma. Obalachi bakito wagenze munoko. Mhm. Nemba gamba likambabuli. Abamu baloza nti nubu. Chechibine chichosoboro genda mosoro kutukiza interestizo choka. Nebi vina wano mu Uganda wevili. Baja kulaba DPA baja kujie uunya. DPA mau. Eyo murundi kun. Baja kwe uunya baga mena yaba antubabala. Balota. Beba kane balote. Ngukute ubameya wa Kawempe. Ngukute ubameya wa Kawempe. Mau ngakute uba presidenti we Gwanga. Ona atu uba zi. Mau babanga kuto bukulembese. Gwerinda. Abantu bakwe iwa mu DP. Gwerinda. Mumulengeredde wa. Gwerinda ko. Linda tutuka mu maso biri abiri mwena awo. Ojja kulaba. Ani ababidde ku DP eno abantu abasigadde bonanga beyiwa mu nupu. Beyiwa mu FDC. Baleke bagi. Munasigaza wabawagizi. Iya bawagizi we bali bangi nyo. Abajjo kubukire tokota. Abagendo nadala bagala nokugende wa president jen no but mau mukawembe eh gwerinda ko jja kulaba jja ko ngamanti musajja go wayogera kakati natuze ku cha Robert cha Kulanyi center goroza magezi ki goyinza okuwa abakulu aba batandise okunene nganira mu rujjudde nga kugwa omukulu embezi nze ndowooza President w'ekibiina ekyo ekya mukulu Mbazira Bashir akakane amanye nti abantu baali mu siye yabazaala bantu baava mu famili za njawulo ne mu mawanga ga njawulo buli muntu ayina endowooza ye ng'omuntu ekyobugagga kye kyaba alina kakati ye ng'omukulembeze wawagatte abagatti agambe mu ona yogedde kino lwaki leka ndabe lwaki akyogedde ni fakiti yali badaddayo bakubandowooza kati okusoma naye asobola okuddayo n'asomayo kakosa Bashir akyali muto n'asoma community psychology n'otunula butunulizi mu n'otegeera kyabadde ategeeza ng'ayogera kuba kati essaawa eno si ey'okublaming omusajja akyali yawangula ali mu paalamenti yakamalayo mwaka gumu n'emyezi mitono. Lwaki omugeji nga n'otandika okwogera n'ebigambo ebitajja mbu aliridda bwatta asobola olwala ng'omuntu muntu naye andiwaddewo awaayo okwetonda kwe
omukolo ngogwo munene bibandi kubaddeko sibo bagambe bagambe bonabona abantu bonabona bagwera bagwera wabarabawo sego nawa murabawo sego nasi wadi si wana si wano wa murabayo banji bisubulo kugira ka batali wao naye nga basiyo yego ya rokwanje yali mu constituency ate nechi nebuvunanyizibwa we ngo muntu yali bade na mugamba no mugamba ne tuli no uwo mu constituency tujja nego yagala yerete bwerezi no lokubanga kulembeze katika mbuze mu kisera kino bashiru akyasobola kugenda mu kawempe na atambulira mu ngalambula ku balonzi be asubula ate sibe ba muronda kabagambi ba bobu waini ya muronda abantu twaiza mtu aranga kagudde yo tebasobola mtu ala kujawa ngawali wa akumiye mulyo ngabwe ngugame twali wago sese kawempa awo wali wago sesa na yeno kusese agusese za munene bajja musesa kubanga abantu bala kakati aba bavubuka lwaki bajja mubashiro lukwe ee ni batandiko kumurumbaga oli, oli meya afuna akasala bashiru tafuna musala ati basi kati nguvuli de chigambo singa basiru yabada yagalo kwa meya na iyi ali badasu lo chikolono chakola lwaki yitaguzikizo muliro antu ichocha chigenda na chocha na uli da yogera na mulabye ko ku mukutu ogumu nga yano kula mkama awe nga yogera yano kula mkama awe mm. na gamba abogere ebyo tebamanyi mbaka wa parliament mirimu gyakola mm. echo kubiri bagende ku ansadi balabi kwa tisa kwa parliament balabi ubo kazi bwibasiru tatisa omuli mugwe gwa gutwa mulondera gukola na yako mawo kuleta ebirozo mu balonzi be omanyi kyo manyira kina kyo kikuru aye kitufu okoma okwebuza ku balonzi no kwa lese kitufu asobola okuba omanyi banani obukulembeze sibwangu mm. esa weno bagamba ataji atamukutte yagamba ya yagamba yaye totumanyi lwaki kazi bebasi esa weno tanaba kujja mu constituency asubulu kujja kubanga nili te yali munayete yaja na wangura na ye simo yali asula aya yaji yapangisa akayumba waguru eno mutebuyole keno waguru kati labo ya mala okoya karuluke na daiji yafa nzina gambi ka wempe sawu se ine kizibu kazi bwe bashiru yali yavaho yapasa edize na tete na yati mpuli nanti abera machi ndi yagure nyumba ndoza sijja kuchecho sichimanchi na kokuye na henga manye tabera machingi bane henge bizu ya manye nyo eh. Omukulembeze wegwanga unakulwale ya bade gogonya mm. nga agenzo kunonyeza muna ini ali mwakalolo mm. na ye amaulile agafu deyo galaze omukulembeze owe nono mm. yatu yatu de ne muna nup ya bade ye simbieo na ambu gama ntino lekela muna ini ali mm. avuganye gwe kakana echo chiteka wa noob omukulembeze wenno nokwogera no wa noob ekibiina ekyo kubanga baganti abakulembeza benno tebeyingizenga mu mm. byabufuzi kitofu naye nabo bayina omusaala wano saba sajja kaba kwabugana na amala awanda kudusu ku muntu teyawanda yawanda aba badipi bona wana mu kisanja cha bya bawana saba sajja ne kuluno teyavwa yoko waduruna kuno akati kankubulire naye emori mori ya wandise ne baluwa ni bajikona kone sitam ya ine nsonga zi na yesa wa sajia kabaka na achikola omulote guwaka wano mbuga kakati mm. njaka lombuli ya mituwe bibiri njaka lombuli ya chata dewa nubu okule kira wa NRM mm. echo kubini njaka lombuli ya tindo omukule mbizo weno yei wachi ya kilizi duwa kuingira monsongezo ngu wafwe wa Uganda takilizi wa wade nakato mbuna naso miku baluwa ema rumogi ya wandise mm. ya wade nsonga zi ngu mwoto wadete bakirize bakubera mu byabufuzi byaula ya urambantu mm. na ye ya oli mutabaniwe ya muzara eh ya gambi mutabaniwe mutabaniwe mu byannono ah ya gambi ngafu saba sajjuli abana be ya gambi oli mutabani wa mwina ko buvunanziwa ya muwabudde ngo muntu osanga waliwe nsonga zinzi ya badaya galo kudifu lwa chita yeo gede nwa NRM nari kena mutabaniwe wano andi mutabaniwe yegi ya yagada vemu kubanga ine nsonga nsonga chi jazi wandi isi wando tunule baru wa ye ujaji yegi jaji tunule oji so mevuru unji nyupaka kutuka wansa jia kulaba ya wade nsonga echo chiri kawichi kakati nze chendo oza
nti ekibiina kyovola wanakugambye nti ebibiina mu Uganda byali tebimmeri senga omusajja oyo wanopu yabadde amanyi mission ne vision za nopu teyalivuddemu ngaamanyi kiki kyamutwala mu nopu abantu tebagenda mu kibiina kya nopu kugenda tulokuba bakyagala bagenda kuyitirayo buyitizi olwo lutindo lubasomosa mugga kutuuka gye balaga emitala naye tamanyi nti senga mba ndi mu kibiina bwe kiti waliwo amateeka gateeka okunfuga waliwo ebigendererwa by'ekibiina n'ennono ez'ekibiina kati olw'okuba agenda mu bugenza aga jangu tukwate ne banoonya kati ng'enyisa z'ekimbi babadde bawadde omwana muto wa myaka 19 kadi ya nopu naye yavuddemu yo yakyukidde dda nayingira ne NRM oba ono wa emulimu yayingidde wa NRM oba bonna bayingidde bonna bayingidde oba baba wadde sente si sente sente bagambye sente mekazi bagenda omuwa ezisinga afusenga abatuuse mu paalamenti tomanyi sente ze bafuna ababaka ba paalamenti ekyo kiteekawo ekibiina kya nopu nopu lwakuba Katonda yabayamba ne bafuna ekibiina ky'abaganda baffe bakibalama naye baali mu ddenja kubanga ekibiina kyabwe tebamanyi na lwaki baakiteekawo ekyo ate bakimanyi kigoyinza okubuukira obuukidde ekintu omanyi lwaki musingi kiko baakizimbira bano babugumira bugumiriziko ba people power kakana nuku ngate no oyigira ne mundu putomanyi na bigendererwa naye kyo mukizo mu byakya abakwatirayo ngabe bagambe nnaku zino tikakwata abantu ne bababuliriramu ne babawa bulu okitegede naye nga n'abantu bubuuza naye gwe walonda omusajja wa people power wano ne misoni zaabwe kyali ki ekigendererwa ky'ekibiina oba babalonda lwakuba nti bakoowa Museveni ate omanyi bwoko w'ekintu ate bakoowa Museveni tugamba ba NRM ffe kaffe twali twesimbyewo anti NRM gye baali basinga okwagala okusuula bamaze okumatizibwa nti FDC ekwatagana ne Museveni kati kaso k'enkubuuzi ng'oggyeko ekyo gwe bagambye nti ababaka ba paalamenti kisanja kino ekyaliwo kwaliko wa NRM n'omu ababaka ba paalamenti 10 mu Kampala kambale Kampala yokka kwaliko wa NRM yayitamu tekuli sigamba kino nambu kisanja kyali kiwe kyaggwa ekwaliko wa NRM tekwaliko wa domu oweka owenaka wa yali wani wa FDC tekwaliko wa NRM bonna baali ba opposition lwaki tebaga nti opposition bali katubaleke kugamba buli omwana onya kulya bonna banoonya kubagattira mugaati okitegedde oba balowooza nti abaliyo abo tebakola kimala kujjako gavumenti kati bo bakoze ki bulya boogera n'okwogera ekisanja kiri kyali na kikambo si kyalimu waka tuwaaka nakakana n'okukankana nali mmanyi gavumenti egenze naye kino bebakwata ne batwala ne basuula waka n'asirika aba omusajja besigye n'avaayo n'agenda ku street n'atuka mu kibuga Kampala nga tekuli na mbaka n'omu ku opposition abawangula mu Kampala walabayo n'omu kubanga oli opposition munaabo wali wawulirako gundi Bobi Wine ng'ayogera ku besigye nga ali mu kwekalakasa hati yali yetayinza kugenda mu kwekalakasa kubanga si yali vision ye ate nga yagambye wewulidde bye yayogedde awo ng'ayogera ku bakazi b'ebbasi yagambye mbwe entandikwa manduso ey'okuteeka office mu Kawempe awo ayagala sparkingirawe Kawempe beyiwe ku nguudo gavumenti ebeeko yekyo yakyogedde okitegedde alina enteekateeka ez'okwekalakasa kafungula azirina okujjako gavumenti azirina naye lwakuba obuzibu bwali nti ayogera bwogezi kusasamaza bantu ba wansi balowooze nti kyayogera kya mazima naye nga tebiriiyo spark kati kati amaanyi ga Bobi Wine olaba nga galisinga kubeera luddawo amaanyi ge gali mu bavubuka gali mu bavubuka bavubuka bambi basuubira eggulu n'ensi olw'ensonga abamu baamala okusoma bamu ne batafuna mukisa tebannafuna mirimu
atenga banji kuba buli mwaka tufulumya abayizi mu university sabasukka 14 sizokka bogera ke nambya abasukka bwe kugamba 14 abasukka 14 e university yogedde eh makere university nebo gata university zonda ze tulina mu gwanga institution ze tulina abantu babera banji nyo kakati bambi bebo ba abawulira ne balowooza musajja bambi azekaze tulwanira naye bambata ndisobuka era lumu njja kuleeterako wano omwana yalinga abeera mu mugongo gwa Bobi Wine bamukuba emiggo bakola biti njja mukuleeterako wano lumu akubuulira ebizibu ebiri mu people power kiki yagamba atya sagala kumibwa anti wetubanga tutunamuleeta omulabi waffe yandi yagadde okumanya bizibu ki ebiriyo yo ebyatanaba kutegeera yagamba tewaliwo kibiina kirimu nga pipunga nnupu tewaliwo kibiina kitaagaliza nga nnupu abakirimu abakikulembera lwaki yawagidde ensonga ze nyingi nnyo bamuyita lule njamuwe namba ya kubira omukyazi akunyonyole yagamba yali ku mugongo gwa Bobi Wine wonna we baalaga bamukwatira ne kalangala baapo kwatira na wali kukiira nga yabeera mu mugongo gwati bamuyita kalule ligana ali kukiira musajja watu naye agenda mu dipi era ngenda mu mutwala ne yakola kisaawe talina bwagenda okukitebe kya nupu bamugamba tasobola na kulinnya yagamba bamutwala nko batenga siye yekka abantu bonna bonna Bobi Wine bye yasandika nabo yabagoba baloyizi loyi ya designinga n'ekigambo ekyo batandika okwesimba bali bonna mu Makerere University nga basoma okiwulidde ye yamutandika byonna naye bw'olaba loyi n'omala omufuna n'akugamba ebigambo ebikwatagana ku nupu eyo yinza n'okukaba maziga naye abantu bwe tubyogera tebawulira naye bagamba oli bwakubikira nti gundi yafudde si yabamuse fika tubyogereko birisagala mu bitabo obuwangazi bw'ekibiina kya nupu buliyimiridde butya bwogeraganye n'ebibiina ebirala mu ggwanga ekibiina kyonna katisa kiba kiyina rigoni mwekisinzidde nga mukamuka mwekyogerera ebingi omanyi tekisobola kubeerawo kulasitinga myaka mingi era kyova olaba nzibu nagambi kanzira yo mu kibiina kyange ekyennono Democratic Party ne bwe mba sikigenzeemu ne bwe mba sikoze eki tegenda kuvaawo abantu mwe muvaawo gyesigalaawo ate UPC yo erivaawo UPC nayo eyinza obutavaawo naye UPC ebikolo bino byeyakola nze mpulira muli sagala najyogerako ebikolo bya UPC nebya NRM biriwo ebisinga obungi kakati obuzibu bwe tulina mu ggwanga lyaffe Uganda olaba mwami kwezi bw'oba tonnafa tebakwogera ku birungi naye bw'ofa bepa olabira n'omuntu najja era nze nabagamba abantu nze bannange okujjanga ne mwogerera ewange ebirungi nga mmaze okufa amu byogere nga nkyali mulamu wabawo omutwalo gumpenguli kubanga ogenda byogera nga sikutegeera sikulabye sikutegedde nakutegeera nti gw'obyogera wabulobanga yawanira kubana abaliwo otyo kati ebizi ebirungi bya NRM n'ebibi byayo bweribe sese tusengedde ngeze bali bimuli bitegeera ne NRM tegende ne mukama wayo Museveni nga sina babirandira gyerina erina ate tutandisa okupulantinga mau mau wadipi wadipi kale kasita bonabona abali mu bukulembeze bona bavudde mu bibiina byanjawulo ninde mau wadipi ate nawe kenyini kakugenda mu dipi owadipi tafuga gwanga olw'okuba dipi tekwatangako ggwanga lino odipi tasobola kukulembera Uganda olaba na bano from Norway nabo bagamba bagala ntebe mu ntebe from Norway myaka ebiri katulokoza nyere ku interneti kyo nobody mau musajja gwe ng'oli w'amaanyi oyo ng'oli mugumu nnyo saagalira ddala na muntu ayogera ku nobody mau uwe mumuli gwa Uganda abantu gwe batanalaba naye wayingidde dipi kubanga erimu olwa NRM oba wayingidde dipi ng'okoye NRM nze nakoye NRM gw'omuntu nenoonya ekibiina ekisobola okumpa emirembe
nga sikiraba nene njijukira nti obuzadde bwange kibuki DP ningamba kambeere eyo newankubadde sinaba kugenda ku officer tebanaba balayiza tebanaba kututu n'okubanjula otyo naye mpulira kati omutima bulwenjogera ku DP omutima gukakana omanya nti waliwo ekiddako nga bw'ogambye era nze nkubuulira amazima abantu bajja kwewuunya bajja kutya batya kubanga tebakisuubira nti kapteni Juma asobola okukyuka ebbanga lyona abanja bakyusa bansinga n'okunsinga bakyoyo kano waliwo meja jeno waliwo lefinati jeno bonna bakyukakyuka ne bava mu NRM kati nze ani atasobola kugamba nti bakuba nti nze egundi enkizo gye nnina nti nze mbadde mu byabufuzi maze mukoba kabanga kulewe ya wansi ningenda nga ninya osanga we tunetololera obudipya ekisanje kyo kigwa ko nga kitukwasiza mu osanga nala muzanange ku ntebe nene ngobulamu we buli ngobu nga amanyi gakuli asoma kwepi mamo era ngoko ojiraba twali bade tugoberera nyi ngoko eyo yekola enkoko tesobola kuboja kintu kyete emire era gwe bwekiraba nga tojja kimira tekimojja ko ojuulidde erega bora angetandise okukibojja omanye kigenda kimira matende byagamba nti Nobert Mao agenda kufiira mu NRM obyogera koki ye nga teyafiiramu anti yajiddukamu ate yajiddukamu amaze okukutangazimbye magazimbye akeri eriko MM gita yani ludawa wali wali na kasere gibaita MM Plaza Miriam Matembe Plaza tujimanyi ibi bayinza kubanga bamutuma butu ejiche kakati nze yali we nare munache simomanyiko yali minister MM Plaza tujimanyi mutawu njimanyi yani ya Miriam Matembe kutide bamala kukutabo ne baliyo kabogera nga mono ibiye bo yabera minister nga kikiche yali nale mtya mono nere teyazimba mo MM Plaza yani ya kama tino mbati Nobert Mao wa wende ndo yeti ya guwanga mwana Nobert Mao ya gena na ayogera statement ntino Museveni kasto ingira mwini yari ubanga wirubalo jibasibi umu mguwa na haku walulo kutu wala jota ya gala nyinga akututi waliwe nyingira nyingi katisaa weno njagala kujoye ninga DP na isi nakola na yagu limenti ogendira kundagano sinakola na yondagano ningo ogendira kundagano kati bwemba ngenze nemala nitukole ndagano najo nanya wenyimiride tumana kagenda bine vya kasaka simanyi tuwabi mukasaka simanyi lika eba musuta teko kubera onne written document ne saini nga nawo ba saini nemanya interest zange ziliwa wana wendaga ogenda kolerera gwanga mu DP ogenda kunonya nawe kyakuzza eri omumwa mu Democratic Party kati siria kati DP eri mu government ye government anti hizo kutunuli wala vambi yo kutunuli wala noka anti DP yono mawu ya divanga ya musika wa Museveni uliriza oba wababu ne waba musika wa Museveni tichiba chivivu mbanga chendoze zanga chisobo kukutuka ochitegede na yengu gambi senga mbade inonya kukia kubanga HB nakati chisasa maza abantu no manyanti kwenye mbwe mbaku tifraga yacho at least ni mbwe mbambo nye mbwe mbanga nechi nzo kumpisa au kusipidi ye DP Oroso nga chechiri na bawagizi bachabe ino na hapa sirisa abata nana chini. Abata ugera na vigamba, abata jena kumikutu. Akalulu akali mugwangere Kenya, okwogera kochi. Nze, natunuli abantu webabadebe isa kumacha, mpozi katisaa wene, sinina bakula wakufia kutsaa nga munaana wakutuka kati. Sinina bakula wachiliyo, na hema vika kuhono kuwa kumacha uwe dangaru, nkatunulira. Abantu bali, edange jibatu soko kwefuga, bamanya nyo ebibiina by'obufuzi ng'ebyo bisobola okulaninga ebintu byabwe e Kenya teriyo mulabe wa munne hasirabyeyo mulabe wa munne mbuli obulo bwasooka batingana n'okutinga batingana naye era ekyaleetera ekyo akalulu era kaali kawedde k'okulondebwa then bwe kamala okulondebwa atali mu mativu mu kiseera ekyo yalirayirodinga n'akuma omuliro mu bantu be naye ng'era baali balonze bulungi nga bamaliriza nga kakati nera bwenkalabye kabadde katambula bulungi
abantu bakedde mu line ne bagenda balonda ate bansanyusiza oluma tewali bona bano basajja baffe bano babaira wano abayimira mu line abatavaamu nga bagenda bagalonda gundi hapana tibabadde ate Kenya bitu biri iyo okiwulidde naye wano mu Uganda omuntu ajagenda kulonda awaswa juma ne bamucyusa ne bagawa wagonde bajane sente mu nsawo bajane sente bakute 12 bagenda olonde gundi genda olonde gundi sibira bya Kenya ekyo ekirala kyente kyene wunyiza sira yo basirikale bakola patrols nga bagenda olonda Ngabo chiri wana. Kutisa. Katinafe benyini nye chatule mesa akaru. Aba sirikala abu kataba jabu ba nne baba kubama sasi. Baba roza ena le mjera gide mkuboye sasi. Abantu nibati ya. Abantu roe labo. Awanye wa wajakura ini tasi nda kakuwa wabasi. Nagambe bisajia binu njabula. Bisajia binu kula binu. Bini mkutu kubama sasi. Kali nafe katubiwe sasuze. Bakwe sasuliza wali mboxi. Na hecho sikira vya ye Kenya. Nabiye waba sirikale babili. Buli polling station nga ate tebali wali polling station weli wabula babadde wano ku mulyango kulagirira kubanga kirabika obululu bwabo babadde mu alphabetical orders yes kati nga abo akutunulira kadi yo naga agenda wali natunulira kadi yo bo babadde bakimanyi ndi alphabetical ground ni amba eri wali bi eri wali sai nga kibakola kyokka kuyamba ku bantu nefu wana Uganda tebabayamba na baya mama eri nyalo obeera wano maganyo nilifurumira ebwagisi kale byonna na ndabye ne Kenya kala ba complaining ze batuse mu bifonga abalite ko londe dasibe bate bali wo abalale binku mu biganyo yingira wale one president candidate mulamba tiki ati yehonze ekingu mu kigali ekingu mu kigali sibuna tukira kale yandangi ndebaza abalabi ba HGTV ne nebaza ne pastor waffe deo okutuwa awakaganya ne tujja nitukubaganya ku birowozo ebitu ale gwanga ya fe Uganda maso mwebale nyo mwebale dala kutulaba banange nsima banaka wempi omula mwando za muguli era to wali okulanga kulala nja kujamba buli ne manifesto yange nga kisera kitutse nga tumaze kugenda ngoya madebulini ii nacho kisoboka kubanga na wolo butafira mubala limu kale omulungi omulabi wa Kwezi Media Group program ya feuna ko olwalo wetu betambude tubadde ne kapteni Juma Waswa wabula kyenkusaba kiri kimu kyokka gwe subscribinga ro subscribinga ku Kwezi Media Group ojja kubufuna amawulire amalungi amawulire amatufu ateno kusingira ddala tuba tukyaza abagenyi baffe abenja wulo nabo bobango yagala okukyala ko mu studio za fe esimu kweri oko jangu tukuchaze tukubaganye ebirozo ate tuzimbe egwanga lino Kwezi Media Group bwetu bitambudde subscribe tulabenga tutambula bulungi mwelaba.